queen of the night. Out and a kauka man, out and tebe. Me no go so. Man out a chotera man out a Wizo ne mukyala we basinkanye ate wali munange Katikkiro Charles Peter Mayiga ate nga munange waliwo munange King Saha beat gye yatuulamuko wali eya okuva wali Jamaica munange ekutte akati wali n'oluyimba oba ne freestyle munange ate ekutte akati ku mukutiro gwa TikTok kokosa ate n'omuyimbi Cindy munange ate yekoze ebintu bitya akatambi kaako akatwedize ennyo ate wali okamala. Kakati ngenda kubeera nga nkutandisa n'akatambi ka Cindy era nga bw'okalaba munange ate akatwedize ennyo wali ate okamala ku mukutu wali ogwa TikTok era nga bw'okalaba omuyimbi Cindy munange engeri gy'abadde yeekolamu ebintu era nga munange omuyimbi Cindy munange nga alina firimu munange ate wali gye yakoledde bafans be era nga osobola omukyekingako munange ate ku firimu empya wali ate gye yaleese era nga bw'olaba munange akatambi ako ate wali abadde abyekola muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi munange akwasaganya ate ku music ate nakwasaganyako n'eri ate mu bya firimu ate wali mpola mpola ekintu ate nabanga akikwasaganya eside eyo kakati no ye muyimbi Cindy Sanyu kakati nga nvuddeyo munange ate ku muyimbi Cindy Sanyu munange ate kankubuulyeko wali era ngenda kubeera nga nkubuulyako munange ate maaso awo nkuwe ate ku freestyle ya King Saha akatambi akatwedinze ate wali ku mukutu ogwa TikTok kakati munange akatambi ako nga bwe tukalabaawo munange Wizo kosate ne mukyala we babadde babisitinzeko wali ewa Katikkiro era nga bolabaawo juga nti no abayimbi abamu munange ate babaddeyo era nga babadde bawerekeddeko munange ate wali omukulu munange ate wali Fred Sebata era nga babadde bagenzeyo munange ate okubanga ate bakwasaganya ate ensonga ezimu wali ate ku nsonga ya music era nga bolaba munange akatambi ako Wizo kosate ne mukazi we munange ate babadde ate wali nga bavestings ate nga beguddeko wali n'omukulu Katikkiro wali wona akatambi kano katwedize nnyo ate wali ku mikutu egy'enjawulo munange gwe alaba Jaminat Yugi kakati bwekityo wekitambudde esayidi eyo ku katambi ako aka Wizo wali ne mukyala we kakati munange nga nvuddeyo eyo ngenda kubeera nga straight awe nga nkuwa ku challenge munange eno eya King Saha munange ku ddoboozi lya King Saha munange erikutte akati ennaku zino muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi era nga freestyle eno munange wali bawandikako ne bagamba nti no natisa goso era nga ye title ya freestyle eno wali etwedinze ennyo okamala eddoboozi litwedinze ennyo out and a kauka man out and tebe. Me no go so. Man out a chotera man out a chigungu. Tell them say no go so. Man out a anywhere in Uganda depend. Tell them say no go so. Man a go on London tomorrow depend. Tell them say no go so. Me wafi chukwalipa white pumpu me wafi. naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde making sure nti no osubscribinga wobeera nga tonaba video osobola ogimpera like ate wali n'okusharinga ngenda kubeera nga nkomawo bwenti Out and a kauka man out and tebe. Me no go so. Man out a chotera man out a chigungu. Tell them say no go so. Man out a anywhere in Uganda depend. Tell them say no go so. Man a go on London tomorrow depend. Tell them say no go so. Me wafi chukwalipa white pumpu.